Tumagambe Mr. Update ayingidde olunaku lwa Sunday nga Mr. Update ndi mu village to village mobilization okwongera okulabanga katono nnyo ala Chobokola abakatwegattako yembeera egenda maaso mu ggwanga Uganda munasonyiwa mbale na kyenkwasaganya sharing ayita muno Makerere University yayokeddwa naye Mr. Update nyine ekibuuzo Mr. Update nyine ekibuuzo abantu abambuuza Mr. Update wafunye minvuli temuti abannange minvuli ya Mr. Update Mugabi Andre ange minvuli wagifunye enoka tatu ange minvuli wagifunye nabagamba kasitanga olaba kye bayita ear to ear smile kasitanga olaba ear to ear smile ekintu kiri taratibu ekintu kiri taratibu bannange saagala mweraliikirire kubanga nzize ne update ndaba naye abantu baagala nnyo okumanya Mr. Update waabwe minvuli yagifunye minvuli temutya bannange minvuli temutya minvuli ya Mr. Update Mugabi Andre onge Mr. Update njagala kumanya mawulire gokka minvuli gogiina ndi ku pressure bambi totya minvuli yaffe minvuli yaffe Mugabi Andre agamba nfa Mr. Update nfa kwikiriza Levisa nga Mr. Update nfa bambi temutya minvuli yaffe ayingide my sister Rebecca Agaba ayingiddewo my sister. Ladies and gentlemen, let's welcome my sister Rebecca Agaba ayingiddewo my sister Rebecca Agaba ayingidde ange Mr. Update kiri kitabane temutya nsolo ku kizigo kweri tulinze lunaku luli kintu kitukwasa muki mu butongoli tulinze kino lunaku luli kintu kitukwasa mu butongoli atolaba iya smile ate weeraliikirira banange temweraliikirira minvuli yaffe nkimanyi internet yonna n'abalonzi bonna banoonya ekintu kimu Mr. Update minvuli agiina mu ttaano banange temutya minvuli yaffe minvuli ya Mr. Update temutya banange mbe bagumu ako nkavuddeko akaminvuli because next week nga Monday list yaffe naffe ejja kuba efuluma list yaffe ya next week Monday list yaffe ya minvuli ya next week Monday Mr. Update kolo egenda kubeera public holiday mu Kawempe nga twaniriza minvuli egenda kubeera public holiday mu Kawempe minvuli nyinza butagikolera pate Mr. Update olaba twawangula bwa chairman public health netubukolera pate ate tugana tutya okola pate ya minvuli so abali ku the updates online page the minvuli pate ya next week my sister Rebecca ngambye njagulayo kuletiza soda 10 ku minvuli pate webale nnyo bale ddala my sister Rebecca Agaba n'ekisambi kyente webale nnyo webalire ddala webale nnyo webalire ddala Mr. Action enteekateeka eya minvuli yaffe bambi temutya ya next week kino kigenda tambula bulungi nnyo manyi kyemulinda kyokka mulinde ekyo kyokka bantu bagamba Mr. Update twetaaga ebintu ebi Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kubeera flaga bearer wa opposition 2021 abantu balinda ebintu bibiri Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kubeera flaga bearer wa opposition nga tewali mulala gyeyo mpapula 2021 ekirala abantu kye balinda ye minvuli ya Mr. Update ekintu ekirala abantu kye balinda ye minvuli ya Mr. Update nolwekyo banaye temutya kinsolo ku kizigo kweri solo ku kizigo kweri bannange the minvuli pate njabayita njategeka wana ekyebando mbayite tulina celebratinga munnange tulina celebratinga minvuli pate tuliza obutagikolera pate nyina okwebaza abantu bange abambeereddemu nyina okubeebaza bambeereddemu nga mubaddewo nnyo pate after pate naye my sister Rebecca Agaba agambye pate after pate
Minvuli party after party. Twakamaliriza eya chairman public health. Bane party ya Minvuli ejabera bweti. Party ya Minvuli tujja kutente ne kuletiza soda ndozanga 10 my sister Rebecca agaba zatu wadde naye party eyo buli muntu yenno ojja kuba weeyokera tujja teeka wali ennyama ogenda n'osala n'ogenda ne weeyokera ogenda n'osala n'ogenda ne weeyokera nga bwe twakola era nga tufunye obwa chairman public health n'olwekyo ne kino bwe kigenda okubeera mube bagumu solo ku kizigo kweri Minvuli yaffe iya simairo kasitogiraba manya nti ekintu kiri ku muzuuli so yenteekateeka egenda mu maaso eya Minvuli ti yaffe temutya next week list mujja giraba president ajja gisaayo ku page nga bwe yakoze ku yaba councillors ne ba road councillors ne ba mayors ne list yaffe eyaba MP egenda kubaako bulungi nnyo eyo nvuddeyo Mr Update ngenze ku Makerere University update Mr Update n'ekibuuzo lwaki Makerere University bajokeza nga tuli mu kudimandinga empapula za mwami Museveni mulowooza omusajja tayagala gamba nti empapula zaayidde kubanga ekyo ekizimbe ekyayidde mwe muterekebwa ebiwandiiko ebikadde kati Mr Update nze alengera ewala omusajja bwetandise omubanja empapula University nejja Mr Update mba ntandise okubeera nga noonyereza ne ngamba kijja kitya University okujja bane tukoseemu kalogiki nga tuli mu kubanja mpapula za musajja muluza tayagala tugamba nti byayidde lwaki SFC mu kiseera kino abe SFC mu kiseera kino bali mu University be bali mu kujigaadinga ate nga bulijjo poliisi yebeera egaadinga University naye mu kiseera kino ejja eri kuma mwami Museveni lyeri mu kugaadinga University wali abe SFC bwebavaako ne aba PGB bonna bali mu University poliisi bagigambye mwe mugende kati mu kiseera kino SFC ne PGB be bali mu kugaadinga University mulowooza omusajja tayagala kutugamba ti ebiwandiiko byayidde mulowooza ekyo si kyayagala okukola wanoonyereza Mr Update ngenza okulaba PGB gye nnengerayo ngenza okulaba SFC gye nnengerayo nga omusajja ono tabo gye tumutaddeko ayagala kugamba byayidde era temwewuunya okulanga bajjayo papajjo bw'ebiwandiiko ebyayidde nga bagamba ti bannange tye ebiwandiiko by'omukulu byayidde twetondera eggwanga mulowooza si kye baagala otugamba abantu abo naye ate mwami Museveni nga bwensoma academic background ye seraba mu Makerere University naye atayinza okugamba nali nabitereka eyo ayinza okugamba nali nabitereka eyo for safe custody nfunyeemu okutya Mr Update naye ate bwe bibanga ebiwandiiko mwami Museveni ogenda tugamba nti byayidde ate birth certificates zo obuzaale bw'ebbaluwa ze ez'obuzaale ate bwe byayidde mu University UNEB esigaza kopi UNEB nga tukyamulina omusajja mpozi ne UNEB agiteekeko omuliro mpozi ne UNEB agiteekeko omuliro ne UNEB mpozi agiteekeko omuliro naye ndabanga omusajja awo kyayagala okwekwasa bintu byayidde you know all my academic documents were burnt but watwamubuuza ba obibe bwe tumubuuza ba obi buli budde ayogera bantu baafa kati yasembeyo tugamba mbu Kasirye Gwanga yali obiwe yatugamba Kano Muammar Gaddafi yali obiwe yatugamba yali president wa South Africa kano amuganda affe yali president wa South Africa mbu naye yali obiwe yatugamba Nkwame Nkrumah yali obiwe Patrice Lumumba atugamba naye yali obiwe ebintu ebitandise okunkanga nenga Mr Update omusajja ono alabika ayagala tugamba nti ebiwandiiko byayidde olw'okubalengera tumutaddeko tabo atugamba Nelson Mandela yali obiwe agamba olaba yagamba n'okugamba Muneka Wesi yali obiwe abafa bagamba ba obi buli afanga agamba yali obi buli afanga agamba yali obi emyaka Kawesi gye yafiirako yafiira ku myaka 4 ana
oba 45 oba 48 kati emyaka 48 45 Kaweesa ataba yaliddi obiwo goine emyaka 95 yagamba you know Andrew Felix Kaweesi was my obi. You know that man, the late Abiriga, I was with him at Intale school. Abafa ngagamba obiwe uliafa ngagamba obiwe uliafa ngagamba obiwe. You know the semani Joas Mayanja Nkanji was my obi buliafa agamba obi banango omuntu solo fisa ba obi bonna ne ba ogizi bonna ne bafa kati obudde buno university bajokeza bagenda tugante biwandiko by'omukulu byajjiridde omwo bwe banaavaawo nga bocha UNEB nga na UNEB nayo bagimalawo kati era katusaba security ebere ku UNEB tusaba security ebere ku Uganda National Examination Board because Mwalimu Museveni atufukidde ekyambika twewunya university yayidde etya ngejjira mu period gye tuli mu kubanjiramu empapula tukubanja empapula university ejja oyina emyaka 95 ogamba nti kati oyamalanga agamba abantu bonna abafa nga ibe kwasanti ba obibe ba ogizibe ba obibe ba ogizibe banango omuntu osobola okufira obanga ba obizibo bonna bafa ne ba ogizibo bonna nga bafa kisoboka ekyo but information is power university yayidde etya ate obudde buno bwe banga bulijjo tulaba izinga bekalakasa mu university n'ebintu ne byokebwa tetulabangako lunaku na lumu nga SFC ne PGB bagenda okubeera mu university nga bebawa university security kijja kityanga mu kiseera kino PGB ne SFC bebali mu university kijja kitya ejeri kuma Mwalimu Museveni ne lyeri mu kuma university police bagigobyeyo bagigambye mugende mu kiseera kino PGB taking over security ya university kijja kitya twetaaga answer kijja kitya nolwekyo twetaaga academic qualifications zo Mwami Yoweri Kaguta Museveni twetaaga academic qualifications tetugenda kuzikiza kusaba academic qualifications tukyazikubanja waliwo ono tumwesije Andrew katumusiibule ku page yaffe kuno ku page tuwemulirako muneka tumwesije Andrew gendo wemulire eyo gyobeera oyo katumusiibule nolwekyo obutali obunkenke awe buli twagala kumanya university yayidde etya nga tuli mu kubanja empapula twetaaga mpapula Mwami Museveni we want papers bino olutalo guwa lutinkuula guwa tankuula olutalo luno twali bintu birala nojja notandika okubanja ebiwandiko bya Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu UNEB kye yakola nekwata ebitabe ebipapula ebyo nebijjayo netugamba okay ngaye mujjeyo empapula za mukama waffe Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu kati kye muyino tukolera mukwate n'empapula za Mwami Museveni muzitulage kyebayita balancing the boat. We want to balance the boat. Twagala ku balancinga lyato kiraba guwa byereetera guwa sima olutalo luno ate mbabuulira mazima bulijjo mbagamba nti Mabirizi bulijjo akozesa kooti ya East African okubba ssente n'okubeera ng'abuzaabuza abantu Mabirizi naye kaweddemu Mwami Museveni akozesa n'akusuula kati Mabirizi obudde buno ali ku bunkenke bamwagaza $3,000 ewatali ekyo Kabirizi agenda mu mbuzi ekogga bagenda musiba wakati w'emyaka 5 n'emyaka 10 Kabirizi kawedde mudda bannange oba Kyagulanyi nabagamba Kyagulanyi God sent nga temuwulira nabagamba Kyagulanyi God sent nga temuwulira kati olwaleero Kabirizi kooti ya East Africa emuyiga bamutaddeko kibakuntumye alaba Kabirizi ali ku wanted list abadde akozesa erinnya lya kooti ya East Africa najjako abantu ssente kooti ya East Africa yagambye Kabirizi alina okubeera ng'akwatibwa with immediate effect. Kabirizi ali ku wanted twabagamba kasita otandika ng'otawo ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu manya nti olutalo olwo tojja duwangula tewali yali alwanye lutalo na Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu otawo n'aluwangula tekibangawo
Kabirizi yennyini eyajjayo empapula za Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu UNEB n'aziteka ku social media obudde buno byamutabukidde dda. Mwami Museveni eyalagira Kabirizi naye alimanga zamba tumuga Mwami Museveni twetaaga mpapula. Kabirizi kooti ya East Africa kooti ya East Africa egambye Kabirizi alina okubeera nga akwatibwa immediately. Era Kabirizi amulabako eyo mbegayiridde just contact Mr. Update bamutaddeko ekirabo ky'amaanyi aba kooti ya East African Court anoonyezebwa immediately. Jotega amago we bakugoba gye bakuzza RIP Kabirizi. Rest in internal peace bwana Kabirizi. Luno lutalo guwa luyingira ndozole gye lutukukomeza twabagamba Kyagulanyi Robert Ssentamu oyo God sent. Teri muntu asobola kulumba Kyagulanyi n'amalako naye eizo ofuna ebizibu kubanga Katonda ali wamu ne Kyagulanyi. Katonda ali wamu ne Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu. That's why enteekateeka yonna ebaawo nga yakwagala kubeera nga okkakkanya Kyagulanyi Robert Ssentamu. Katonda alina bw'akuwugula Kabirizi olwaleero ali ku wanted list eya East African Court. So bwana Kabirizi either tuteekeko ba court blocker bakunoonye oba weeweeyo. Kati Kabirizi obudde buno ali mu dduka. Kabirizi obudde buno ali mu dduka. Gwe wabitandika mune Kabirizi. Gwe wabitandika. Babuulira mazima. Kasita otandikanga olutalo manyanga ti oyina okulumaliriza. Kabirizi gwe watandika olutalo luno kolabe ekigenda okubeera nga kiddako. Nolwekyo weeweeyo oba Mr. Update tukuteekeko ono wannyondo wa kooti gwe bayita Kirunda akutuyolere ne banaye ngenda okulanga kooti ya East Africa wa Mr. Update obuyinza obunoonya Kabirizi. Bannange kolwere ebeera pate ewa Mr. Update ziba pate bbiri. Eba pate onaku lwengenda ofuna nuupu ticket oba minvuli yange n'olunaku lwe baŋŋambye nti Mr. Update Kabirizi mutuleetere. Bannange ne baŋŋaasa Girinya leeta Kabirizi. Ne bamuntuma. Kabirizi muneego wabitandika. Ate nakulabula omanyiza ekinyiza Segirinya abantu bano bonna abagezaako okwagala okulumba Amerika nga balina kasaali mbabuulirirawo immediately otalo lwolumbye togenda kumalako nalwo. Kabirizi namulabulirawo from the beginning, from day one. Namugaa Kabirizi nkuwadde emyezi egi banange Segirinya nange nno ndi mulaguzi. Segirinya nange ndi mulaguzi. Amazima Segirinya ndi mulaguzi. Kabirizi day one namubuulirirawo nti Kabirizi togenda kumalako na lutalo luno. Kabirizi nakola press conference oyo Segirinya tansobola. Obudde buno the hunter is now the hunted. Kabirizi ayiggibwa. Alaba Kabirizi yeetaagibwa nga oba mukuttotya tulagire bulagirizi wali Kabirizi. Kooti ya East African emaze okuweereza omusajja bamuyita Besundo. Yamaze dde okuyingira eggwanga Uganda bayiga Kabirizi nju ku nju. Nolwekyo Mr. Besundo tumuyambeko okulanga tufuna Kabirizi bamwetaaga. Besundo yayingiddewo dda. Betaaga Kabirizi. Twabagamba Kyagulanyi oli mazima wanvu. Oluyimba Kyagulanyi yaluyimba naye ebintu mubyerabira bira bitu byonna biri ku Kyagulanyi naye yayimbako mazima wanvu. Yabagamba mama ndi mazima wanvu, Bobby oli mazima wanvu, abakuwala mpa bakuleke kubanga oli mazima wanvu. Kyagulanyi bino yabiyimba dda tiye mazima wanvu. Kati Kabirizi yajja apaala n'agwa mu ngatto. Besundo yamaze dde okujja agamba yeetaaga Kabirizi. Kati Kabirizi ali mu dduka katulaba Mwami Museveni agenda kuyamba nga Besundo akunonye. Besundo yazze dda ayagala Kabirizi. Gosaaga na busaazi. Ate nange Mr. Update neetaaga Kabirizi
twamusondera wano sente emiliyoni 4 natugamba agenze musango gwa East Africa agenda tuwa results tatuwanga results n'okutuusa olwaleero Mr Update naye ayiga kabirizi nolwekyo abayiga kabirizi koti ya East Africa yo yasindise Besundo Mr Update ngenda funa kino kirunda kiwanyondo kya koti kabirizi twetaaga sente zaffe twazikuwa ng'otugambye ogenze mu koti ya East Africa kwogenda tuwa results Mr Update tomuwanga results neetaaga results bwana kabirizi oba seekyo tuddize ezaffe bw'obanga oli wano nga oli tiimu tuddize ezaffe wanika omukono tiimu tuddize ezaffe bakupika Bosco yakozesa kati yakulese mu bbanga Bosco ayinza okuyamba kati wooli Bosco ayinza okuyamba kati awo wooli kati waliwo omuntu omulala agenda ofuna ebizibu era kandagule Mr Update onako olwaleero lwa Sunday essaawa ziri 4 n'eddakiika 27 omusajja ono gwe twagaana okwogerako gwe twagamba nti muleke afire mu muvi ye namulabye emawokota ng'akutte enkofiira zaffe azikuŋŋaanya azinyogootola azinyoolanyoola ng'alagira n'abaana bazooke mu mazima ga Katonda mu ggulu omuntu yenna ayokya ekintu ekitayogera omuntu yenna akola ekintu ekyeffujjo mu nkola omusajja oyo gwe twagaana okwogerako kye yakoze mbabuulira mazima essaawa ziri mu maakinga essaawa zino essaawa 4 n'eddakiika 28 wallahi billahi tallahi Katonda wa people power teyeebaka bannange Katonda wa people power teyeebaka musajja gwe nakulabye mawokota sigenda kwogera linnya lyo ng'okola effujjo ku nkofiira zaffe n'ebyambalo byaffe ebya people power naye Katonda wa people power bannange teyeebaka kino nkibagambira wana bali ku page eno Katonda wa people power teyeebaka oyo omusajja agenda kufuna ebizibu saagala wandiika wano linnya lye mbeegayiridde twamumma amazzi twagana kuwandiika linnya lye bwewandiika erinnya lye oba onkoze bubi towandiika linnya lye saagala erinnya lye lyogera naye mmwe mubeeyo nga mumutegedde Katonda wa people power teyeebaka nkiddamu Katonda wa people power teyeebaka Mr Update nalabye ekikolwa ekyo n'amazzi gampulira gaagala kumpitamu bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule bannange bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule okoze ebintu bingi otukoze kino otukoze kiri oyogedde bino oyogedde biri ne tusirika naye bw'ojooga ensanafu totuulamu ntuule olw'okuba ensanafu ozirabaawo n'ogamba kozituulemu oyo omusajja mbabuulira mazima Katonda agenda kumusasula kino nkibabuulira ajja kudda nga akaayana ajja kudda nga akaaba ajja kudda nga afukamira ajja kudda nga yeetonda naye tetugenda kuwuliriza tulina abantu ambe tujja osonyiwa tulina n'abantu ambe tutagenda sonyiwa kino nkibaddiramu tulina abantu abamu nga tujja kubasonyiwa naye tulina abantu abamu nga tetujja kubasonyiwa oba kiwulira tosobola kukola kikolwa ekyo wallahi billahi tallahi ndi musajja musiraamu kintu ekyo kyanyiizizza nnyo mbabuulira mazima nakuba nasirise bwenti nembanga atakirabye ne Mr Update nanyiize era ndi munyiivu Bulome Sugar mbuziza Mr Update kadi wagifunye tutandika okucelebratinga bambi Bulome Sugar my mom become next week kadi zaffe zigenda kubeera nga zifuluma bamugumu zigenda kubeera nga zifuluma beera mugumu kadi zaffe zijja fuluma bambi manyi munjagala nnyo Mr Update bana abantu nga munjagala abantu bonna bagamba segirinya tuli ku pressure tulinda kadi yo bambi temutya ekintu ensolo ku kizigo kweri ensolo ku kizigo kweri nolwekyo mbadde mbaddiramu wano tulina abantu abamu nga bo bwe badda ne beetonda tubasonyiwa naye tulina abantu abamu betutagenda kusonyiwa oyo yenga tugamba no tetujja kusonyiwa ennaku z'omubbizi baana buli muntu aba n'olunaku lwe naye mbabuulira mazima olunaku lugenda ku kyalumu olw'oyo omusajja gwe twazira nalwo lutuuke nga bwe mwalaba olunaku lwakabirizi bwe lutuuse nga bwe mwalaba ennaku z'abalala bwe zizze zituuka n'olunaku lwakabirizi lutuuse n'olunaku lw'omusajja oyo nalwo lujja kutuuka
naye ekikolwa kye wakoze Katonda ajja kusasula eyo nayo nvuddeyo nolwekyo Mr Update yensonga egenda mu maaso nakijoba la kumati onge Mr Update tukwagala nnyo big up tulinda minvuli bambi temutya minvuli Mr Update next week list egenda fuluma era ensoro ku kizigo kweri bambi temutya Bulome Sugar ngambye seggi waffe otadde ku bunkenke banaye temutya mwebe bagumu temutya so enteekateeka eyo bwetyo bweri ani wano omulala ani wano omulala abantu mwenda mungamba Mr Update tukwagala nnyo tusigale ku struggle yaffe bali abagezaako okukola effujjo tubaleke struggle eno gye twatandika tujja kugiwangula mbabulira mazima ga Katonda mu ggulu mpazi njozaayo za muganda wange mubiru njozaayo za muganda wange mubiru mubiru James I congratulate you mubiru afunye card ya road councillor Rubaga North mubiru congratulations manyi Mr Update njagaliza sinza butaya congratulatinga mugana nge mubiru bambi timu ya electoral commission mwebale nnyo mwebalire ddala mubiru mulabye mumuwadde card sajja ababe kinywi kyange sinza butabasanyukirako ali civilian oge Mr Update you are my number 1 tukwagala nnyo bambi mwebale kuberanga munjagala webale kuberanga munjagala mubiru congratulations my brother kati ate katulwaniraawo kati mu kanso gyenvudde mubiru yagenda okuberanga ate akola Mr Update byabadde akola kati nze kanyingire parliament jukira parliament eriraniganye ne siteholo kati wali mubiru agenda bijjanga wali mu kanso ngabindetera wali mu parliament ngambite bolinga kufulu banange layina apwene egenda kunyuma gokuba mwaka fananyi Mr Update nyingidde muganda waffe Kazibwe Bashiri ayingidde Bikirwa Moses naye ayingidde mugenda kakasa ekiva mu mpale eyebiraka Mr Update nyingidde Kazibwe Bashiri jali jukira Segirinya wali Kazibwe Bashiri ali mu south Mr Update ndi mu north mubiru James ali wali mu kanso mugenda kunyumirwa bannange mugenda kunyumirwa parliament banange Mr Update nga nyingide parliament nyine ebintu ebiri ku fingertips wano byenjagala okukola bintu bindi ku fingertips wano kubanga mubiru James ngali wali then Dennis City bambi ne Dennis City neka musanyukireko Dennis City nawe kankusanyukireko congratulations my brother Dennis City Fragalaiza bambi congratulations ne Latif Sebagala nawe congratulations yazze ku ticket yo wa road mayor mubiru congratulations Dennis City congratulations banange bwenda timu Mr Update abantu bafa bekinywi sinza butaba congratulatinga Mariam Patera nge Mr Update card ogifunye yes or no my sister Mariam Patero card za feza next week temutya card za fe za next week munge Mr Update chichi ndi Mr Update card za fe za next week bambi temutya mube bagumu card za fe za next week so next week kino kigenda kubeera kyakabi nnyo Nantongo Eva ka profile pic nkalabye webale nnyo webalire ddala nsaba Allah kusasule musera webale ka profile pic Mr Update ye MP wamwe owa diaspora atera ye MP wa Kawempe North manyize ngenda kubeera 2 in 1 MP 2 in 1 MP is none other than Segirinya Muhammadi ngenda kubeeranga mu diaspora mwembali nze ndi presenting ensonga za diaspora atenga bwe nwana diaspora community efune MP atenga bwe ndi presenting Kawempe North so 2 in 1 MP is none other than Segirinya Muhammadi so yembera bwetyo egenda maso abali ku the updates online page ne mwongere okunsabira banange sala zammwe zikola nnyo esala zammwe zikola nnyo nenga mube bagumu ensolo ku kizigo kweri banange mbabulira sijja kubaswaza Segirinya ekyokukola nkimanyi nga nyingidde parliament ekyokukola nkimanyi banange ekyokukola nkimanyi nga nyingidde parliament y'eggwanga Uganda twetaaga action speaks louder than words
action speaks louder than words. Man of action is none other than Mr. Apu Date. Era moto yange egamba action speaks louder than words. Man of action is Mr. Apu Date. Njagala mbalage MP aina kukola kinga ali mu parliament y'eggwanga Uganda ngenda kubalaga kye bayita work. Wanga sagirinya abantu mumbeereddemu nnyo banange sinza butabakolera. Siyinza butabakolera. Babulira mazima. Banange ngenda bakolera mbabulira. Wanga mumbeereddemu nnyo banange nga muwagidde sagirinya. Sagirinya nga munonyereza kalulu nga mukozeseza profile pic yange okunjagaliza banange siyinza butakola njakola beyond expectation. Njakola beyond expectation. Mwewunye mugamenti banne Sagirinya nga yalwawo ddo okuyingira. Wanga jukira Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu agenda kubeera president. Ate ffe tulina omukisa. Feba MP abagenda osooka okukola nga tukolera mu government ey'amaanyi g'abantu. Honorable Kyagulanyi president gwe ku mwaka faananyi. Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu president. Woman MP Kampala district Shamimu Malende. Mr. Apu Date MP Kawempe North. Kaziwa Bashiri Mbazira MP Kawempe South. Zake Francis Butebi MP Mitiana Municipality. Bali wali mu parliament batudde President Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu aze okwadula singa state of the nation address. Ala naye waliwo oluyimba lwengendo bayimbira mu lwa Bugembe luliba lutya Mr. Apu Date nga afuuse MP luliba lutya mama Kyagulanyi nga afuuse president luliba lutya oluyimba olwo mulumanyi mwenna buliba butya nga Mr. Apu Date ndi wali ntudde mu ntebe eyo maaso ate Mr. Apu Date engeri gyendi era twakayanye danze ne Kaziwe Bashiri Mbazira kubanga Kaziwe Bashiri Mbazira Haiti team Chinese Haiti Mr. Apu Date team naye Chinese Haiti tugenda kubeeranga wali ku ntebe ezo maaso entebe ezo maaso era saagala akayanira ntebe za maaso bannanga abawanvu mujja kudda emabega Mr. Apu Date ne Kaziwe Bashiri Mbazira tulina okudda wano maaso ezentebe ezo maaso na Mr. Apu Date njagala yitayo ngene tandika okulaba ntebe kije njagala ya maaso wano ntebe yo maaso then state of the nation address President Honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu ngali mu kwadula esinga eri gwanga nga Mr. Apu Date mumulengera atudde enkaliriza bwati banange tugenda kunyumirwa tugenda kunyumirwa alalala olo lunaku nebaka nenfuna ebirooto bannange nga Mr. Apu Date tuli omwo Kyagulanyi president ajjudde zicepe nga Kyagulanyi ajjudde zicepe nga naye teyetegeera oluyimba olwomujjuka Kyagulanyi lwe yayimba nzijjudde kicepe nga nange seetegeera nga Kyagulanyi ajjudde zicepe nga Mr. Apu Date ffe babaka tutudde wali nga Shamimu Malende ali wali atudde Mr. Apu Date Minister wa Disaster Preparedness wendi wali ntudde Kaziwa Bashiri Mbazira wali atudde Zake Francis Butebi nga wali naye wali Irudamani nga wali ulira parliament y'abantu bonna bakozi ala nange Mr. Apu Date olunaku sinza naddwerabira bannange sijja ddwerabira olwo Mr. Apu Date wammwe ntudde kati jjukira era tujja kubeera live ku the Apu Date online page kati olwo mwenna mulingiza nga mugamba Mr. Apu Date atuddewa manyi abantu ba live munsesa nnyo mumanyi okugamba Mr. Apu Date atudde side ki atudde side ki Mr. Apu Date olwo munnoonya oba okiraba kati then mpanika omukono awo kubanga Speaker of Parliament ajja kuba atudde then Mr. Apu Date awanike Speaker I have a motion Speaker oba Speaker by then anabeera ani Speaker anabeera Joel Ssenyonyi Speaker ayinza okuba ajabeera Joel Ssenyonyi Right Honorable Speaker Joel Ssenyonyi yagenda okubeera Speaker Mr. Apu Date ndeizinga matter of national importance nsaba Right Honorable Speaker, I would like to raise a matter of national importance that is totally unfair. People from diaspora, they are no longer represented in the Parliament of Uganda. So I propose our Parliament
our parliament to table 2 MPs from diaspora, the one representing diaspora community. Orengera Mr. Update bwendeta matter of national importance omanyiti ntandikiddewo sebo Mr. Update mpanisaawo jukira Mr. Update mujja mulengeranga nnyo mukono nganguwanika kwa Mr. Update njagala kubalaga nti nsobola olompanika nnyo mukono nemerako nnyo mpanika Mr. Update nga procedure point of information matter of national importance mpaniko omukono Mr. Update mukono logugenze mu banga kati Joero Senyonyi anonda nga mugamba Right Honorable Speaker, I'm here to present matter of national importance that the diaspora community needs a representative. So I propose, Right Honorable Speaker, the decorum of this parliament to support my proposal. Abantu bagamba arumanyi nja kubeeranga mukambwe nnyo ng'ebigambo byonna lubivaayo bulungi nnyo. Mr. Update ndi mu practice procedure nazireetanga ntya ku flo bye ndimu kati ndi bize era mulaba mbuze manye Mr. Update ali mu practice banange si kyekyo abantu bange Mr. Update oluzungu abantu bange Mr. Update luzungu lwaffe lutegeke lujja vaayo ku lunaku luli tegeka oluzungu lwaffe lujja vaayo ku lunaku luli nedda bane oluzungu lwa Mr. Update lubaawo mu mbeera yonna terulinga yaka nti lubeerako ne luggwako nolwekyo embeera yeeyo Mr. Update bwe batyo baleyizinga matter of national importance bwe batyo bagireyizinga actually n'abantu bafala batamanyi Mr. Update abantu bange Mr. Update otukoledde olunaku bwenti omunange nnindirira bulindirizi waliwo nangambye mbu practice makes perfect nedda sagirinja ebintu bino nali nabitegeka ebintu bino nali nabitegeka nga njagala bijjayo ng'ekiseera kyabyo ekituufu kituuse kale abantu bagamba practice makes perfect kati mulinga bagamba nti nzijeze buzizi nedda ebintu bino nali nasirika nenga nninda nyingire parliament ndaga abantu who is Mr. Update abantu bange Mr. Update oluzungu kiriya nnyo tukukoneddemu nnyo oluzungu kiriya nnyo ate nsobolanga nokyusa accent nenkozesa the Pierre accent bwe ngamba the Pierre accent oloba ogenze mu accent ya Peter Sematimba waliwo the Pierre accent mamujja kukkiriza bambi bulema ngambye Mr. Update nkwagala nnyo katonda singa kusasira noyingira parliament insha Allah nsobola okukozesa the Pierre accent nero akuba mujja kuyomba tandiko gata Mr. Update atabuse Pierre accent nayo ngimanyi Right Honorable Speaker nsobola okukozesa the Pierre accent bwe ngamba Pierre accent bategeeza Pierre Sematimba Pierre Peter Nesaga Pierre so embeera bwetyo yeeyo embeera bwetyo yeeyo banange ensonga ngera kubeera nga nzijjayo mu parliament y'eggwanga Uganda nolwekyo abawagizi bange mwongere okunsabira abantu bonna balinze lunaku luli nange olunaku ndwesunze nga Kyagulanyi president Mr. Update mu parliament mwendi tutudde wali anange Katonda oli wa buyinza ne baneteri kitasoboka Mr. Update ndi kyendirwa mmwe kino kiddamu Mr. Update ndi kyendirwa mmwe muwonge Alex Sangambi Mr. Update segirinya I will polish your shoes when you go to parliament lwaki okuba engatto nedda tolina kukuba ngatto mumuyina kubeera bakabi mumba kuina kubeera bakabi Betty Alex yange Mr. Update tereko oluzungu lwaffe Mr. Update lwa parliament nedda nammwe nedda oluzungu ddo teruli olwange nga yakalo olubeerawo bambi Oziru angambye Mr. Update ebyaddala nkwagala ebyaddala Mr. Update tukwagala ebyaddala Mr. Update tukwagala bambi mwebale kunjagala Samuga Betty ngambye Mr. Update tukwagala mwebale kubaayo bambi mwebale kunjagala
mwebale kunjagala Mr Update kankomewo katono nnyo